naye tubadde tusaba obwenkanya. Then n'ekirala mu byonna nga tukyabitessaawo tubadde tusaba enjole y'omwana mugituddize bagiteeke ku kijja, kuba omwana mu firigi gy'ali ne bwe munanoonyereza okumala omwaka ne mumala n'ogwo omulala, amazima ga Katonda ekituufu mwakitegeera era mukimanyi. Naye nze mbadde nsaba nga nze kojja wa Fatuma, mbadde nsaba bekikwatako bonna nga mpise mu ddoboozi lya maama wa Fatuma Hadija, mu buwombeefu obw'ekitalo tusaba, tetulagira naye tusaba bekikwatako batuyambe baze enjole y'omwana. Kampuni ya Atlas ne embassies buli bwogendayo ku office bagamba jangu ku Monday, buli lwogenda ku Monday jangu ku Lwokusatu, buli lwogenda ku Lwokusatu jangu ku Monday. So amazima gennyini baga nti bo bakoze ng'ekyabwe nga office, kati basigaliza office ye Saudi oba embassy ye Saudi. Bwe twogera n'abeeyo babagamba nti kati bo balinze omulambo guli mu mikono za security ye Saudi naki ne prostitution, police yeyina omulambo, naye omulambo gwennyini tebagukulaga, tebagiriza wa kamera kugutuukirira, tetumanyi nawe guli. Naye ate omwana atulabikira, omwana maama w'omwana amumazeeko emirembe, ne muganda we Rashmi ebyaddala ne Beeka. Omwana ku ssomero bakukubira essimu nti Rashmi ayinako muganda we eyafa. Amazima ga Katonda mu butuufu ng'abaana abato obula n'engeri gy'omugamba kuba abamu tebamanyi okufa kitegeeza ki, bakitegedde kuba bakimanyi nti okufa kuba kutambula kugenda wantu walala, nti ogenda kudda haram billah oba ogenze todda. Naye tusaba obwenkanya bekikwatako bonna. Fatuma mikwano gye, baganda be, bakojja ne bamaama, amazima ga Katonda maama wa Fatuma tali mirembe, kuba omukyala atendewaliddwa, omukyala mulwadde, puleesha zaamukuba, kati tetulina kyakola. Ate ffe naffe amazima ga Katonda tutuse we tutuuse tulemereddwa, kuba obubaka bwe batuwa tebumatiza. So tusaba bwenkanya bekikwatako bonna, tetunasaba nti oba ki, wabula tusaba maiti y'omwana bagituddize. Ebisigadde byonna nga gavumenti oba nga office ejja bigoberera si kyekikulu. Ekikulu kyaffe kyakulaba mwana kuba yafa, temukyasobola kuza Fatuma nga atambula.